Mugamba mtia abali ku channel ya Fate wa LN256 mgeni maso na jega tako lwa lero jage tulabe fumba jo fumba mu echenyanja abatu jiite ngege ne mu fumbe ya boiro boiro liye nyini nyini agenda kubiranga kuyamba na dalamu abachala bembuto chikuru nyo belengo lya kongege na yengege no tekedwa jifumbo otya biranga wetegereza nawe ngoyagala kufuna ngege eno berango jifumba boti mufumbe ya boiro jisale sale joze bulungi omala jiteke msefuli yanga bolaba tusoke tuteke mu ebigenda muteka mu butungulu oteke mu kagali kinga katono ne nyanya zibere entono ennyanya zino boziteka mu nga nyingi muveza boiro ziba zijja kutungununa teka mu nyanya nga ntono karoti green pepper bobo mufunye muteke mu ne kakotimiru bo kafunye kateke mu towera bila n'omunyu nako guteke mu kuno ge bulungi byetadde mu ebyo bato sobodde kubifuna osolo kuteka mu akatunguru ne nyanya kimala mukitegedde kwigamba toba ku place ati nino kufuna koti miru ani nedda nofuna akatunguru ne nyanya kaba kamala teka mu amazzi teka ku kyoto tokose eva za fe tufumba kyennyanja ekya boiro ekyo ekituufu kyolina okulyako ekyamazima n'okifuna mu omugaso kicho kitokose bulungi nnyo bera ngoloza ku munnyu obate gunoze bera ngo yongerera mwawo kati ya wochiri kiide mukitegedde fumba engege ya fe ojifumbe mu fumbe ya boiro ojirieko egenda kuwomera atofune muno omugaso ebisere ebisinga ebyennyanja bino tetubifunamu kuba tubikozesa butusiikisa butoyo omungi singa ofumba poti ekyennyanja mu fumbe eyo kigenda kuwomera bulungi nnyo olye kaboyira akalungi kagenda okuyamba omubiri gwo gw'omukyala w'olubuto bona akalya n'omwana ali mu lubuto agenda kufuna munnyo bulungi nnyo zaala omwana omugezi tutunuulidde enfumba y'ekyennyanja mu fumbe ya boiro kyekyo mwebale kubeera ku channel ya Fate wa LN256 mugende maaso na jyegattako mbeere bulungi mweraba.